Amba, obwenfu nga bwaweddewo. Toina yo ndizi, lero sikoze na kabalagala. Omevu gampweddeko. Mpitire akawungezi. Kale, nja kupita akawungezi. Ndabe, mfuni yo kutanga bubu. Nja kugenda ne wanagala alenda boba na yali nayo. Kale. Ndi waka, ate mba sikoze yo, mba sikoze kabalagala ate mba na kuduka kukatale mba nona yoji. Te wali, nkale. Mama nantege? Wanje? Mze nantege? Mama, nasa nyuse. Ebisulo wenda kwe kunsula mama. Yingira mwana. Mama. Nebuziza. Ebisulo ebya kedo kunsula. Nga nebuza ndala bati. Guna ku Jofre jeguli. Gula bika jeguli ye wago. Jofre tuse. Ya. Ainyo kubaba dache basi. Manyita manyi kukera nnyo mpeo. Mama nga tonjikula. Nasa nchukula. Nawa ulimba, oroza, amagongo kuchasi tukakutio. Chani chokula wa mwana hangi. Kari mama. Mwebale kuja mwana. Kari mama. Shula vya asu zehi. Oveda vini shula. Shula vya cha wansi. Kapa nuwe vizenga. Na alabachi. Mkiene njute inaidigana mwengatu. Iya. Nsanze na kukira ni mchala chibaya wano. Sasu vado kufuna mevu. Sako ze kabala gala. Irade mama mwana hangi. Bulungi, usulotia, mujevali. Kali mama. Muri bulungi. Tuli bulungi mama. Ahati mnai bigere bikera kumachenyo. Nera likirida. Tuli bulungi gazi nasuze kulowoza. Maini hindi saso vola kuja. Nesara ole ilongu su. Nenebu uzanti mama. Idi ne kwa konga silabe kumwana omu ya denomu. Choka matuari wa yaja. Omwana a. Sano gaya ngamba agenda kuja. Samula bako. Ne mchawala wedo. Samula bako. Era mwanyoko ye yakola, mwanyoko che yankola wano. Mwanyoko. Mama. Oyo. Jofre. Yakola. Jofre yatugulire nyama. Era ye yangulire nyama wano nendya. Yakugulire nyama yakugulire ndoza kugulira nga kilo 10. Hafu. Yangulira wafu ne tuocha ne tulya twasiba wano bulungi. Jofre chia tukola. Leka na wesi. Yangulira wafu na bali. Kati baba Jofre kukusente zako la kubintu vyako la asobola kuvaa mugundi mitwa gundi hafu ya nyama kuidi. Omwana tutomwogerera nawe. Kana akatangala ndoza kana kukolera kuwa. Ne yanziza. Ate nera nakwe mzero mbadde shaina chensi ba kumtwe. Mbadde shaina chensi ba kumtwe. Ne bilala bingi. Ne vizi itabwewe. Ate no laba wezi kukidemu. Kulele de bingi. Asukari mama. Nze mama ange bayi de buli bwembera yombera nkuloza ko nganga mama ange. Guno mupunga. Mama nawe nedda simupunga. Guno mupunga ndabati. Kazi mama nondi kugwangu. Kazi mmanyi muchere. Mama mwana wange. Nga mbonkezeza tonda biza kubungi. Mama. Ne yanze nyumwana ange ne yanze ge. Webale kweti ka webali ddala. Nyamba, soko imirira mpitire Jofre. Hani? Jofre? Imirira mpitire. Munange nga neyanze nyo neyanze ge. Inovo nobi wabu nobwana bwo kuchalo kuchimira kumana. Wankunganyiriza webale. Mpaye yidi sasa wandinga ya mama ange wenage na nja kumuse. Nantege mwana ange webale. Mituwale ndoza munda. Soko mpitire Jofre. Jofu le yeba nange yeta yangu lidono tinatu sada. Jofu! Kwe Jofu! Oliwa! Kuna nige lati nateke ya zenda kujama. Nateke wa zenda. Kwa zendi. Kwa zendi. Suka chuka. Naba yu. Kwa zendi. Tata. Kwa mingyantwe. Mama kuna kutawani kwa kutakane. Guko zechi. Nateke. Omwana omukozi. Mwaniriza. Kaka niriza gwe. Nate, ogamba otya. Ndi bulungi.
Nande ke chatukoze? Eh? Eh, leka. Eh, nande. Soja nduva. Burundi, oriota. Burundi, echarachichite. Ati ari kuchikuma. Wetri pola pola. Nande ga kede kunda byakudungi. Eh. Eh, akwetikide. Anetikide. Eh. Kwa. Ine yazama. Eh, mnani. Nande ga tureje. Nande ga tukozo chatukoze wano. Eh, badino sina mwa deso. Eh, ngajja. Sukari olina? Ah, sirina. Sukari, omuchere. Mama, sirina mama. Ngenda kusena kutwaliko sukari, no omuchere. Neyaza mama. Ensawo yo. Neyaza nyo mama. Hey, mama. Chichi. Kimbo. Ndakutwala kuku kimbo. Neyaza nyo mama. Mama na maja. Mwana wange nate za webali. Webali tuwe yanza, tuwe yanzi. Mama, nae chichi choliko. Echa. Nae tango senu gareta. Leta Geoffrey leta. Atichi. Leta. Nikangira tola ko sukari wangi. Ato tola ko sukari ngumulete de goba mulete de ma. Amuwade ko umwana tutanye ko sukari. Ha mama nawo olimba bye bino byobera mu buli josimanyi. Buli kantu konake tukuletera tekatute kayingira na munyumbo kawono mutabaniwo. Echi mwana wange si manje na mu. Mwanyi nange na yemunange yetasobola kola na leta ebibye. Buyo gambye kuyidi ya kuwa hafu ya nyama. Eche yaleta ne tulia. Ndebo ya leta tu avurubana wano tu avurubana. Ho. Ndikana. Tu avurubana. O sene otoleko ne kukimbo manange. Eh. Otoleko kukimbo. Mama. Omwana tu atoleko. Ah, Geoffrey. Njagala tubere bantu bakulu. Ebintu bino biletedde mama. Bera mukapa nsonyi. Obileke kwa musajja mukulu osobola okukola ebintu byonna. Ate mama nga alimpadde. Ate mama nga alikuwadde gwe oli mwana mukulu. Si wange. Si mama wange. Oli mwana mukulu osobola kuyiya n'ogamba nti bino ebintu mama yeetaaga. Era nze munaku waleeta. Era we muleeta ne mama nga asenera. Ekikuyombya kiki. Ate mama nga mpadde webweru. Oli mutabani wange baba wamwe. Baba wa feneji ni emikono jisobolo kore nga ebigere bitambula nebinonye emirimu nafuna ebintu ebyokulya. Kati nze ndio bintu tubiyiya mu kibuga mama ekibuga olabi kato chimanyi. Tu struggleingira mu kibuga ne mukola kino ne musavinga muletere nyama. Tukuletera ebintu tebiyingira na munyumba obiwa mutabani. Kati ndiye ngo mwana tutalide ko. Afe. Kolabot. Ebintu bino mama tubijemu omuzanyo. Tubera mu kibuga tuleta ebintu wikemu nakaweesa mpereza ku bintu nantege mpereza ku bintu. Ate nga tubireta ng'obiwono Geoffrey omuntu omukulu asobola okwenana mwe bwali akaba akoze kibi. Mama kisoose leero. Ekisoose leero okitegeera. Mama. Ebintu bino tokikoze lumusinga. Ujjawo omutima omubi. Kati bamba wampa ku sukaali kiba kibi. Gwe saagala kulwana naawe. Twalwananga luli mu buto. Kati tukuze twewe ekitiibwa. Okitegeera. Oli musajja mukulu osobola okugenda. Waayi gwe bimpadde. Ate nze bikwa. Yaani gwe ogogo yoyo naye ngoyo yimirige. Ani mba yoyo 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 y